Kusita, tandike. Mwebale nnyo tuvuddeyo olwaleero okutangaaza n'okusaba bannayuganda engeri gye balina okuyamba ku security mu kukuuma obujulizi obuba bwetooloolera ku bibaluwa bino ekiro kitwala omunaku era kye kituviiriddeko olwaleero okujja okufulumya statement eno. Nga bwe tumanyi ebibaluwa bino kiro kitwala omunaku byatandika okulabikako mu ggwanga mu bitundu ebya Lwengo ne Masaka ku nkomerero y'omwezi ogwo ogw'omunaana nga birina akakwate ku bikolwa oba omukululo ogw'ettemu ogwali gugenda mu maaso mu disitulikiti ezebbiri naye nakati we twogera tugenze tulaba ebibaluwa bino bigenda biranda mu bitundu eby'enjawulo okwetooloola eggwanga mwe muli Kampala n'emiriraano ebitundu eby'e Masindi e Busheni n'ebitundu ebiralalala kikwasa nnyo ennaku okulaba nti mulimu abantu kinnoomu abakozesa ekkubo lino ery'okutiisatiisa n'okukangakanga bannayuganda kikolwa kikyamu nnyonnyonnyo. Ebibaluwa kiro kitwala omunaku bye twakazuula tebiina tewaliwo tebibeera na address n'abo kennyininnyini ababifulumya bagezaako okwekweka ne bawandiika ne bakulukuunya ebiwandiiko ng'abaana abannassale ne bagenda mu maaso n'okulaga engeri gye bagenda okutematemamu abantu abantu omuntu kinnoomu n'abantu mpozzi mu bitundu eby'enjawulo kati nga mu wiiki eno ng'ennaku z'omwezi nnya waliwo ebbaluwa kiro kitwala omunaku ekyasuulibwa ku kyalo ekisalabwe ekisangibwa Masindi munisipaali Masindi District nga kuliko amannya g'abantu mukaaga omuli ne LC1 ow'ekitundu ekyo gwe bayita Jok Kamanyire Aston Omwami Mugisa Magambo Kyamanywa Ibrahim Nyakana Fred ne Byaruhanga Genuka nga ebbaluwa egamba nti ne Masindi tujja ffe ab'ebijambiya tujja. Waliwo era ebbaluwa endala ekiro kitwala omunaku gye batwala waliwo omutuuze ku kyalo kyeseeta namanoga ekisangibwa wano e Namuganga Mukono. Eno ebbaluwa eno yali ya page nnya eziwandikiddwa mu Luganda era nga zaali zitiisatiisa chairman LC1 ow'esseeta namanoga gwe bayita Kityo Joseph ne banne abalala musanvu ab'oku kyalo okwo nga bano bo balaga nti baatandikawo akabondo ke bayita Kijambiya Force 2021 mpaka 2027 naye baalaalika kyamaani ono nti nga mukaaga omwezi guno bajja kuba bamaze okulumba ekyalo ekyo ne bano banne omusanvu naye olaba wayiseewo kati nnaku ttaano nga tewaliiwo kikolwa nga bwe baalaalika. Ebbaluwa eno kyamaani agamba nti omutuuze ku kyalo okwo gw'atasobola kwogera yagironda n'alyoka agimutwalira era mu ng'ennaku z'omwezi ennya okutuusa nga mukaaga mu Mitooma mu disitulikiti y'Emitooma mulimu ebbaluwa ttaano ebikiro bitwala omunaku ebyasuulibwa ku kyalo ky'ennyamabaale ekisangibwa e Kabira mu Mitooma District era nga mu mabaluwa gano baali banogoddeyo abantu bataano abaali batiisibwatiisibwa omuli Tukasengula Joan myaka 31 mukyala Mutabazi John myaka 82 Muhangirwa Domian myaka 39 Bangizi Abbi myaka 5
n'omukyala gwe bayita Bigaraho Justin naye nga wa myaka 5 era nga 8 ogw'omwenda waleera ebbaluwa endala eyatwalibwa mu maka g'omukyala gwe bayita Nalubowa Florence omusomesa myaka 49 ku kyalo ky'ebuwalala ekisangibwa e Kamuli Namwenda Ward ngera kigamba nti tujja ekiro eky'olwaleero twetaaga emitwe ebiri era tujja leero okukiteeka mu nkola mpozi twafunye n'ebbaluwa endala mu disitulikiti y'e Bushenyi ku kyalo kye bayita Bumbiire gye bakasusa ebibaluwa bino ensonga enkulu etuviiriddeyo okuvaayo olwaleero wetunuulira amabaluwa gano gonna gakiro kitwala omunaku lyakulaga nti ebbaluwa twagisanze wano ne tugironda ne tugitwala ku poliisi etuli okumpi so kwano kwe tusinzidde olwaleero okugezaako okuwabula abantu baffe aba bulijjo nti wetuba twagala okulwanyisa ekikolwa kino eky'ebibaluwa bitwala omunaku twagala nti buli w'osanga ebbaluwa eno ng'esuuliddwa mu kitundu oba nga esindikiddwa mu makaago kyetaaga obeere mwegenderevu kubanga ebbaluwa zino ziba ziyina obujulizi oba butambulirako so n'olw'ensonga eyo tusaba buli omu aba agudde ku bbaluwa eno oba nga bagimuweereza okulaba nti tagikwatako oba okugezaako okugitigaatiga oba okugikyusa okugijja mu kifo ebbaluwa zino tuzireke mu kifo mwe ziri ate tusaba abantu baffe baleme kusaalimbira ebbaluwa eno weebeesuuliddwa then ogende mu maaso otegeeze poliisi ekuli okumpi oba bannasecurity mu kitundu ekyo buli lwe tukuuma ekifo ebbaluwa zino kiro kitwala omunaku we ziba zisuuliddwa zitwanguyira okufuna obujulizi obuliko kungulu mu ngeri eyo ye yagiwandiise oluusi kusigalako n'obujulizi obwendaga obutonde ebbaluwa eyo wabanga oli tagifunyizza kiyamba omukugu mu biwandiiko okwetegereza olupapula empandiika n'engeri oli gy'awandiise naye ng'ensonga endala enkulu nti embwa zaffe ziwunyiriza eza canine ziwunyiriza olusu oli wabanga tataaganyiza ekifo awaba wasuuliddwa ebbaluwa eno ekyokulabirako kyekiri eky'entebe nti abantu bano bagenda ne bavaayo ne beekweka ne bawandiika ebbaluwa zino mu ngeri enneekusifu naye bali abasatu be twakwata entebe kyayambako okulaga nti abantu bano ne babakola effujjo basobola okulondoolwa ne balyoka bakwatibwa twagala okugumya bannayuganda nti okuva ebibaluwa bino bwe byatandikira okukasukibwa tetunnaba kufunawo bujulizi bwonna bulaga nti ebiri mu bibaluwa ebyo bamala ne babigoberera ne babituukiriza mu kitundu eky'ekabonero baasaba emitwe 30 ne balaga nti bagenda kituukiriza wayiseewo wiikisi 3 waliwo bwe baasaba emitwe 33 ono kyamaani LC1 omwami kityo baamulaga nga 6 ajja kuba takyassa kwegambula nti bakikola kuteeka mu bannayuganda okusingira ddala okutya naye nga twagala okugumya bannayuganda nti newankubadde ensonga zino tebannaba kuzituukiriza twagala okugenda mu maaso n'okulondoola baani abali emabega w'ekikolwa kino eky'okutiisatiisa bannayuganda kubanga obulamu bwa bannayuganda n'abagenyi abali mu Uganda kikulu nnyo mu kiseera kino so tugenze tusisinkana bano abantu bonna kinnoomu abazze banogolwayo ne tuteesa ku ngeri gye basobola okukwatagana ne poliisi okulaba nti security yaabwe enywezebwa
Boke nyini nyini tugenze tuba waliwo obukodyo bwe tuzze oba security tips ze tuba wadde naye nga bwe tuzze tukola e Lwengo ne Masaka nti tugenze tukunga abantu n'oku basiero oz bagenze basisinkana abantu n'okubakunga okuba mobilizinga okulaba nti bali buli ndala mu buli mbeera yonna yonna ate ebikolwa byonna byonna ebisobola okuviirako okwekengera abagenda maaso ne bategeeza poliisi. So twagala okwebaza bannayuganda abasobodde okuvaayo ne baongera okutuwa amawulire agatuyambyeko okulondoola abo abali emabega w'ebikolwa bino. Tukimanyi bulungi nnyo nti ebibaluwa bino tebisobola kulemesa ggwanga lyaffe nga Uganda. Ekikulu tulina okulaba nti tukwatagana obumu buli lwe tukwatagana buli lwe tunyweza obumu wakati waffe abantu ba bulijjo abakuuma ddembe abakulembeze tumala ne tuwangula. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Where is Finneris? If he's not coming.